It is the final channel B in the no. Ngavuli jo tukwa updates zenja ulo. Onako radio, Irema, yakomiewe waka. Irando uza, yabata andikide yo kapati. Omwana mamulese waka, baby Alia. Yajide musete, yajide masanyu merero kude waka. Iranga celebrity wabera. Katino, wali wakatambi akatamulanga karola nkinga abana. Bafuse basita, ngabachi aliba baby. Unumulimo omwana Aira. Aira. Abatamani Aira mutabani wa muwala wa kamilioni okuva mu Dorotia yasoka okulabikira ku kizigo ekya siripingi baby yomba mu kijukira ebiseera ebyo Aira yali ko nyo ku kizigo ekyo ne wabeerawo mwana Subi abadde ku Pampers ezenjawulo n'ebizigo Subi oyo nabeera mwana wa Bobi Wine ndoza elastic bone girl oyo ani awo omulala siyeko kubo wa kabi mu baana Press mwana kya abadde wa kabi awo Baby Gloria na ye yali ambassador wa WBS nga muto. Baby Gloria na ye yali mwana wa tabo nyo. Fresh Kid, ngatuze eno waliyo Fresh Kid, waliyo Fresh Kid alikuchi. Kampala parents, ne Ferris Tandoza, yewana wato. Kadino mwana are, mabala bila dala ye, foot path jagendo kutambuliramu. Kubanga, chika ambibu wabamu gulideo dala social media handles zenja uro. Kwa training, ya walo DJ Khalid, omana wa ya mugulira wo, social media ando, nejulira wo, nebuluwa hivi ndozo, waje hizi na yendo ozari, na, nenga kekamauli ya katambula, Rema Kongs, kulika yomu duwa alido, katukusabile usabi zikati, nti otuongere omulala, ovasupedi ya wagolo nyo. So njiko muka mbona wa imbi wa mfunyemu, wa mkoze sezo kuberanga, beku atakuata wano newali, uliomu na veranga ateka wo, ezade vinka ye ya soka, na ateka wawo, choze ni Becky, na ateka wawo, Rema, atadewo, Juliana, atadewo. Ndoza senjigo mukambe ulichivi, chive lakio chirunji. Kati ndoze chirunji, chotufunye msenjiga mukambe. Wakari ya women, dala wa celebrity, okuwe ranga, wakonsentrate zeko kufamile, which I think is a good thing. Kati ingatuwe yongera yu maulida malala. Mwana muwala, Grace Khan. Yes, bantubanja wade bambuza. Chitufu omuchalo kujana agamba antino tata wolubuto ya Lwegana. Tracy wanoengendo kweta agiro je ompendo woza yo. Grace Khan yavuddeyo. Yali baby shower ye. Baby shower wajikola ngo mchala natero kuzara. Na wafayo na agamba antibanaye mundaba wanesanyu na hita hata lubuto ya Lwegana. Chitrending dende banga. Budi mundu nansaba opinioni yange kucho orwale roka njibawe. Opinioni yange. Egamba anti omusajja. Asobola okwegaana obuvunaanyizibwa obw'olubuto. Asobolera ddala okwegaana obuvunaanyizibwa obw'olubuto. Naye kizibu nnyo omuntu okwegaana omusaayi gwe. So, Grace Khan okuvaayo, kunze, this is according to me, Grace Khan okuvaayo, najja mawulire n'agamba nti era bannaaye, mundaba wano ndi musanyufu, naye olubuto nuno taata wa Royal Lwegana, ndabanga atasikowalinze. Amawulire yagakoze, but she didn't score. Olw'ensonga. The superstar kulevo oba star, let me not put superstar, a star kulevo ya Grace Khan abera nga role model. Kati role model buli wala gobu nafu bwe nagamba bannaye kino kyempitamu olina abantu bonafu ya kati kimanyi wali waba wala abagamba bannaye nali manyoyo muyimbi wa amanyi ne olaba naye bamugana iregezo okwegana embuto si kintu kya bulijjo oba kintu bannaye fena kitutukako picture yaba sindika towards me. Yabaddenga ayagala sympathy good vote nene nnyo naye nga nze ndowooza yabadde taskowalinga wano. Kubanga waliwo abakyala abazadde abaana baabwe nga tumanyi abaana naye nga tetumanyi bataako. Nja kuwa omwana wa Juliana. Omwana superstar Juliana superstar patraininga ku social media. Naye fenna eyo private life ya Juliana tatulaganga mwana, tata wa mwana n'omwana kenyini face tugirabangako ndowooza. Okitegeera? Nete liya mbuza ante ateka tuwako ya baby shower atebichi. Juliana seti nze trendi nunji nyo. Ndiruli ingo mnyimbi olufu na olubuto. Ebifana njine biru mabuli. Chimune chiveda wechiti. Kwe gamba mwogere olubuto miezi mwenda kwe mwaka mulamba. Paka lwazara. Ne Juliana. Yafuna olubuto lwe. Neye kwe kabulunji. Nazara na atulago mwana. Tukamba kila vika photoshop. Na atulaganti yaliko olubuto. Rema na achigoberera. Ne Vinka na achigoberera. Choze ni Becky na ite tuwala bako olubuto lwe. Tetwalula bako twawuliranga buulizi bakola kama uli ndi ali lubuto but we were never sure 100% kubanga ebifananyi ba baby bump tebyajja Grace Khan
baby shower, it is okay. Na echo gamanti orubuto tata reganye. To me it was wrong. Ore nsonga. Kati omwana mazo musegako ebala. Dino era no nazari wagabambi yoyo tata gwe yegana. Byatalimu. Atenga nze ndowoza kisobokera ddala omusajja okwegana olubuto. Wabula omala okuzaala n'atunuulira omwana gw'obadde omugamba. Nateekinga responsibility ng'oggyewo okusaala okwo. Ate kyaddembe nnyo n'omusajja okwegana olubuto n'ogamba amwe superstar n'okyesigaliza. Simanyi tata omwana wa Desire Luzinda. Terina mumubuuza. That is private life. Naye Grace Khan nze ndowoza yange yakisusizaamu nnyo. Opinion yange eyo Grace Khan. Yachisusiza munyo. Trace. Trace. Ekintu kino ekya baby shower. Okubeera nga omuntu asobola okujja omukyala n'agamba nti luno olubuto lw'olaba wano. Taata waalwo yalwegaana. Gw'olaba kiri kitya? Endowooza yeri etya? Abaserebu kye balina osooka ne bayiga. Kwe kwawula friends ku fans. Fani wo oba omuguza product yo. Enungi. Enungi. Nti ne wofa leero. Oba ne wovaako oba ne wokola ki. Yete kimutwalira dakiika bbiri. Kufunayo kirala kyayagala. Ekitegeere. Kali yakoze ensobi naleta private life. Nenga ate kale. Naye ate wabaddewo media. Ayina okubanga kitegede nti engeri gye waliwo media. Eyo portion nene ku bantu abagenda okiraba nti kati kigenze nnyo mu bafaani nekitakwatako nekimunafuya buki nekimunafuya nga brand nekimunafuya bunafuya wabula engeri gyali nti kyaguza bafaani be kya art mu art omwo mulimu strength nti kati omuntu nga bebe cool abantu bamuvumye naye wafulumya oluyimbanga lulungi buli amuvuma asooka n'amwerabira n'asooka n'akola ki n'agala oluyimba lwe naye ate wekimulira we wano nti erinnya lyo nga selebu olizimbira nnyo ku ngeri abantu gye bakutyamu omuntu gyakoma obutakumanya gyakomukuwa respect ekyo kyenyini kyoyogerako nti waliwo omuwala abadde atunulira Grace Khan nga idowe n'omusajja atunuulira omukazi n'agamba omukazi oyo nno w'amaani kati azalawa kati damaani simanyi wafaanana simanyi kimulabula bikuyutube oba kikale nze nali mulabeko personal. Naye kati bantu bangi damandi wajja n'aseera abantu bazisasula ne bagana ne balaba naye kati waliwo abayimbi ngambe nga ni muyimbi ki banga nakoleranga mu night life nga waliwo omuyimbi nga yebuli wikendi olina omumulaba kati nga nina Rose nga yo olina omumulaba mu bbaala atleast emirundi esatu mu wiiki kati ongamba mumusasulira emitwalo kumi ng'ate wali ogula buguzi chupa ya bia n'omulaba gamba neba tebagala okunziba ekitegere ekintu ekyo kati baliyo ogizimbira nnyo ku butamanyika kati tukonkuludinge Grace Khan yakoze eki yakoze ensobi naye kyalina okukola ayina okonsentratinga ku artwe kati artwe yamweyimirira naye ekyo si kirungi mu branding waliwo abali eri ku final kyano bagamba jyanguko mu kamera bakulabe ssebo ajja kujja olulala anyway lijje twesaagala nnyo bintu bya kamera naye endowooza yemugiwulidde nti ng'omuyimbi olina brandi gy'olina okubeera nga otonda address nga tweyongerayo nyongera obajjukiza nti nno amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu Barrio Estate bakoze QR code gy'otunuzaamu essimu n'ekuwa details zonna gye mbadde mukuba essimu nti za nero poloti za mmeka kati oteeka butesi ssimu yo ku vidiyo eno gy'olaba wano wenyini w'olaba QR code ke kakantu akalinga akabokisi akalimu atyo oyo katunuzeemu essimu yo ojja kumanya all the details ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited obeerenga osobola okwekulaakulanya mu ngeri emu oba endala ate ne mbajjukiza nti baleese centerland agowa Centenary Bank oba eyo banka yonna yonna gy'olimu osobola okubeera nga ogenda n'osiima poloti banka eyo balina enkolagana ne banka n'ekusasulira n'ekumalirayo gwe n'obeera nga osasula banka mpola epaka w'onoomalayo n'obeera nga ekintu kyo kyoyagala okifunye mu budde ate neeno banka nayo ng'ekuyambako okwekulaakulanya empolampola ndowooza ekyo kijja kuba kibakolera bulungi mugende ku head offices zaabwe Kampala Road Mabirizi level 7 ne Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building obeere nga osobola okumanya ebisingawo bw'oba tosobodde kugoberera namba za ssimu na QR code. It is the final channel. Be in the know. I sign out.